Ngenda kuba Musis ebikonde. By the way, sitera nnyo kwagala kwogera bigambo bingi kuba nyinza okuva ku mulamwa. Njala nnyo njogera ekigambo nga n'enkya nsobola okukiddingana. Yeze kkoki Kawagga Bamweyana waddala abaganda bange mbasuubiza mwenna bali ebule n'ebweya. Enkya tubeerewo mu bungi nga nula omubuka bunwe. Ngenda kuba maleeta ebitumbwetumbwe ebyo ebikanyanyakanyanya. Mbikuba embiyiweyiwe. Yeze kkoki Kawagga Bamweyana laba shepu y'omuntu. Nkuba ttaano ndi solidimuuko. Enda munula so baganda bange tubeerewo mu bungi olunaku lw'enkya. Saagala bakunyumize bunyumiza. Nabagamba bino ebiso bisala baganda bange mpagadde ebiso mujje mulabe engeri gye ngenda okusala mu ente entezigwa mu lufula buli lunaku nenga biso bye bizisaze oshegedde kati era simanyi mpulidde mbusimayanga omusajja munene ali munene ku ki muganda wange tukuba era simanyi era we n'amala omukuba ate bannange simanyi ekigenda okubeera wano simanyi Ngabale ankasikia kakubemba.